Bannayuganda bannange mbalamusizza amannya, nze Tick the Umbrella. Ensonga endese leero nzize okubuusa bannayuganda. Akakiiko k'ebyokulonda kalina peeni ze kaaleese okuva mu ggwanga lya China, nga peeni zino zisiimuuka. Era peeni eno baziguze, anyway sijja kugenda yeeyo, naye nga peeni ezo zino zifaananako bwe ziti. Wabula ojja kwesanga nti akakiiko k'ebyokulonda kagenda kukyusa peeni zino baziwandiikeko oba Electoral Commission oba EC okusobola okubuzaabuza brandi eno. Naye peeni eno gy'olaba yakula bweti wano waggulu we wasiimuula. Okiraba oba oliawo bayinza n'okkaggyako oleke kalaba, naye nga manya peeni za Electoral Commission ze yaleese okuva mu ggwanga lya China zisiimuuka. Kati ngenda kulaga peeni eno bw'ekola, weetegereze. Ojja kugenda olowooze nti nno ogenze n'otiikinga omuntu ogw'oyagala, okiraba oveewo. But peeni eno yennyini yennyini yejja okujja esiimuule, weetegereze kyenkola, weetegereze kyenkola, weetegereze kyenkola, weetegereze bulungi nnyo, weetegereze bulungi nnyo, weetegereze bulungi nnyo, weetegereze bulungi nnyo. Okirabye wakyaliwo Tick. Kakati peeni eyo gwe Munnayuganda ojja kugenda obeere wageze n'olowooza nti weebeereddemu, otiikinze Kyagulanyi, olinda olaba ebintu bwe bitambudde, bagende okuzza results nga zikyuse, nga obululu bwe babubala bwebwo, naye nga ne Tick zezo nfu, bajja kuba bazisiimudde mu Tick zammwe, bateeke batiikinge omuntu omuki omulala. Gwe ky'olina okukola olwaleero weebeereramu otya? Kwata siringi bitaano genda mu electro, kwata siringi bitaano genda ku dduuka ogule peeni. Gula Bic, gula Smile, gula Nice Clear, kubanga peeni eno tesiimula bwino atali waayo. Tesobola musiimuula, esiimula bwino waayo yekka yekka. Munnayuganda munnange weebeereremu, buulira munno yenna, tambuza vidiyo eno okusobola okulaba nga buli Munnayuganda abuuka. Abo abatali ku mikutu gya social media mugende mubabuulire, gwe kasita okimanya genda obuulire munno akitegeere nti akakiiko k'ebyokulonda kaleese peeni enfu. Era obagambe nti Tick the Umbrella yatugambye peeni nfu ze baaleese era n'azitulagako. Tambuza vidiyo eno, amanya asigadde Tick the Umbrella. Twesangeyo nga 14 nga tutiikinga Kyagulanyi Ssentamu Robert kuwa president.